Abaana ab'obuwala mwekoleko, mweyoyoote, mwenyirize, mulabike bulungi, ate ebeera empisa yammwe. Abamu babawasa nga mwekozeeko, nga mweyoyoose, nga mulabika bulungi, n'amala okuteeka ewaka n'oga nti ate nkyanoonya ki? N'olyoka obeera namagwatala awo. Ngambira omukyala akuliranye nti okwekolako tteeka paka lw'olifa. Omanyi ogenda n'ofumbirwa omuntu ate n'ofuna abalala abayingizaamu amagezi gaabwe. Etosiigako bintu ebyo ku mimwa, obanga omwami we abyagala bisiigeko. Actually mwandibadde nga mwetegereza nnyo olunaku lwamukuba olwasooka kiki ekyaliwo. Kuuma omutindo gw'ekyo. Oba entumbwe yali enyirira, kati bw'aba yakutwala nga mulima, fuba nnyo nga bw'osobola oluwumuza enkumbi bwe ppa ng'obaka ebbaafu. Ne bwe naaba nga njogera n'omuntu omu.